Mbadde njagala nnyo olinde video eddako jengendo kuterako. Ogenda kuulira embeera zake jalimu kubanga ogenda kuulira amaloboozi ge kennyini. Nga we twogerera ali mu kkooti emityana naye ng'ate zake eddwaliro lya Iran Uganda Hospital lyamulemereddwa olw'embeera gy'alimu embi ennyo ne bamurifaringa ensambya hospital. Naye abasajja bano abatalina mutima yadde bavuze buvuzi zake ne bamutwala emityana mu kkooti. Embeera gy'alimu mbi nnyo nga we muwulira mbi nnyo. Nkugambye vidiyo eddako ngenda kukuleetera owulira amaloboozi ge ng'akaaba yeegayirira abasajja bano naye nga they don't care. For now mbadde njagala nkuyitiremuko mu update eriwo essaawa zino eya Bobi Wine ng'atuupdatinga ku zaake. Agamba, so this morning the Iran Uganda Hospital referred Honorable Francis Zaake to Nsambya Hospital. According to the hospital's diagnosis, Honorable Zaake suffers from generalized blunt force trauma and chemical conjunctivitis. The doctor also indicates that the reason for being referred to Nsambya is because he's unable to open his eyes properly despite a week of treatment. Unfortunately, despite this, the police has decided to drive him to Mityana and present him to court after our lawyers moved to demand for his unconditional release. Police spokesman Fred Enanga shamelessly claimed that Honorable Zaake was never tortured. How do they explain this? Many of us have been denied access to him to date. His wife tells me he's in extreme pain. He has been denied chance to access medical treatment in a private facility. It is very difficult to imagine how these people sleep at night. But there is a God in heaven. A day will come when all this will be behind us in a new Uganda. Ndoza mulinde banayo msaje embera jali mumbi. Zaake tasobola kulaba bulungi. Tasobola kulaba bulungi olwengeri gye yakubwamu. Eranga yensonga yemu lwaki ba doctor ba Iran Uganda Hospital baamulemereddwa ne bamurifaringa ku Nsambya Hospital nga balowooza nti there is better treatment there. Abasajja olw'okuba Uganda yonna kati edimandinga Zaake muwulira buli omu adimandinga Zaake abasajja bavuze buvuzi ne bamutwala emityana mu kkooti mu mbeera gy'alimu. Ngenda kuteerayo audio bannange kubanze nkaabizza amaziga ninaawe oyinza okukaba. Ngenda kuteerayo audio after this video. Ngenda kuteerayo audio owulire eddoboozi lya Zaake ng'alaajana ng'agamba abasajja why are you heartless. Naye otunuulira omusajja ono Fred Enanga nga talina kye yayigamu ku bakayima n'avaayo shamelessly nga Bobi Wine w'agamba n'agamba nti tewali kintu kyonna kye baakola Zaake. Tewali muntu ali shameless nga Fred Enanga wadde akola mulimu gwe. Can you explain lwaki mwamutwala mu ddwaliro? How can you detain omuntu nga mulamu ali wakaawe talina mbeera yonna? After a few days mwe kennyini ne mumuvuga ne mumutwala mu Iran Uganda Hospital nga temukkiriza muntu yenna kumulaba olwa shame gye mulina. Naye shameless y'omusajja ono n'avaayo. Fred Enanga, ethics zo ziriwa? Fred Enanga, encya kikyogenda okugamba abantu? N'avaayo shamelessly n'agamba tewali kyabadde ku Zaake is okay. Bobi Wine agamba mukyala wa Zaake amugamba nti Zaake ali mu bulumi bungi nnyo naye tebakkiriza muntu yenna kumulaba. Tebakkiriza kumutwala mu private facility gy'asobola gettinga better treatment kubanga emumanyi health care malwaliro gaffe gonna mafu essaawa zino Zaake yeetaagisa na kutwala bweru mu mbeera gy'aliko. Unfortunately olwa coronavirus we have to stick ku medical facilities affe Uganda nenga we need to take him to somewhere better nenga tebakkiriza. Museveni mwerwaki temulowooza nti that day will come? Why are you forgetting that the day will come? Fred Enanga, why are you forgetting that the day will come? Mwaba advisinga Museveni, why are you forgetting that the day will come? Mwemwe nabatala babulabi mchintu chino. Abatalina mitima, why are you forgetting that the day will come? Because that day always comes. That day always comes. Olulunaku nga dictator afolinze, that day always comes. After so many years, the day for Mugabe came. After so many years, the day for Bashir in Sudan came. After so many years of brutalizing people, the day for Gaddafi came. After so many years of impunity in Egypt, the day for Mubarak came. After so many years of arresting the opposition, of killing the opposition,
of brutalizing people that therefore Yahya Jammeh in Gambia came. Even the worst and worst of all, a person who wanted to conquer the world, that therefore Hitler came. Museveni, that day will come for you. Na ye, why do you people don't think that day will come? Mumwe naba advising a Museveni, ni Museveni jali, mwe first family, mwaba police abakole bintu bino, mwaba tochari nga abantu bano, nga muloza nti sawa zino muliba untouchable, luachi mwe labida nti olunaku lujja kujja, because that day will always come.